Nkwanirizo mulungi gwalaba TV sawa eno. Amanya gange bampita Philip Mwesigwa. Olunako olwalero nzizo kunyonyola ku nkola eya PayWay systems. Enkola eno ekuyamba ebintu bingi. Ekuyamba okusasula ebisale byo mbagirawo. Mu nkola eno eya PayWay systems twagala okwanjulira ekyuma kino. Kati ekyuma kino nga bw'okiraba osobola okusasulako ebintu eby'enjawulo nga bw'olaba wano. Kuliko airtime, abalina TV eziri digital nga bw'olaba DSTV ne internet. Ebintu bino byonna osobola okubisasula gwe kennyini ng'oli ku kyuma kino ng'okikozesa mbagirawo. Gwe munnayuganda gwe njogera naawe essaawa eno, otambula mu bifo eby'enjawulo okugeza supermarkets. Shopping malls enene katuzirina mu Uganda nga bw'olaba Game, nga bw'olaba Shoprite, nga bw'olaba Forest Mall, nga bw'olaba Tuskys, ebifo ebyo byonna ekyuma kino kisangayo. Naye obuba oli awo obadde tonamanya mugaso gwakyuma kino ng'okisanga mu bifo ebyo naye ng'oyitako kiyite ng'obuyinza okulowooza bakakola ki, bakasasula parking, bakasasula nedda kukuuma kano ozuula okusasulako ebisale ebyo byonna ebya DSTV, internet n'ogulako ne airtime mbagirawo nga tosimbye layini nga te tosita ku dente namba ebuze. Wano olujja kugula airtime onyiga ku pesa nti airtime n'ogula airtime n'ofuna ne receipt ku simu yo mbagirawo nga tewali akutawanyiza tosimbye layini tofunye buzibu bwa network. Kale n'olwekyo yenkola enyangu gye tugamba okuva mu PayWay systems esasula ebisale gye twaleese. Amanya nze Joshua Msasizi, nze akulira kampuni ya PayWay mu Uganda. Kampuni yasalawo okujja okukyusa engeri gy'ofunamu airtime, engeri gy'osasulamu bills zo n'engeri gy'osasulamu internet yo. Oluganda lubadde luwanvu olwa PayWay. Mu kusooka ddala nzijukira mu natuma omuntu okungira airtime kandi n'akomawo n'akakaadi ako ne mugamba airtime wange omuleese, n'agamba ye netunoonya airtime nga takyalabikira ddala. Ne tulowooza nti walina okubaawo engeri endala esinga kweno gye tuyinza okukozesa okugula airtime. Ensonga lwaki PayWay yatandikawo enkola eno nekuleeta ebyuma eby'omulembe byogendako ne weekolera wekka ne weesaave nga wennyini ng'osobola okwetusako airtime yenna owa network yonna, kabeere wa red, kabeere orange, kabeere mango, kabeere airtel byonna oba osobola obifuna kugundi ku byuma byaffe bino. Kakati tetukomyawo wokka ku byuma byaffe bya PayWay oyinza okusula bill ya DSTV, ya Star Times, Go TV era ng'osobola n'okusasula internet ya orange in connecting ne worried kinyanguyiriza oluse ya time agaana okugendako ate sikulakinga kyafu bugenze mu njala ne kati nkisinganyemu obwangu obw'ekitalo. Ekyuma kino kyengezako kunnyonnyola tekirinaako obudde nti ogulako airtime okumakya kokka, no essaawa oba ssaawa mwenda oba ssaawa kumi ez'ekiro oba kumi n'emu essaawa yonna w'osanga ekyuma kino nga weetaagako airtime oba nga weetaaga okusasulako ebisale ku bintu bye twogedde essaawa yonna. Muganda wange, kozesa ekyuma kino wonna woba okisanze ku bintu ebyo byonna essaawa yonna tekiggalawo. Nkiddamu, ekyuma kino tekiggalawo, wonna w'okisanze essaawa yonna kikozese. Tugulako tutya airtime ku kyuma kino? Bw'ojja ogula airtime ku kuuma kuno onyiga airtime. Bw'onyiga airtime ng'oteekamu ennamba yo ey'essimu. Bw'omala okuteekamu ennamba y'essimu ng'onyiga nti next. Bw'onyiga ekigambo next ng'ekusaba ssente mmeka z'oyagala okugula kati ng'oteekamu ssente zo ez'empapula tekikozesa binusu ekyuma kino. Kakati bw'omala okuteekamu ssente ng'onyiga next. Bw'omala okunyiga next ng'onyiga ku kagambo pay akategeeza nti sasula ng'onyiga nti pay. Era olunyiga ekigambo pay ng'ofuna ka receipt ko akakulaga nti ofunye airtime wo ku simu n'akameseji nekereeta ku simu nga kakulaga nti omaze okusasula airtime wo ow'olukumi ku simu yo akameseji kajja. Mwenna mukirabye naguze airtime wanusu lukumi ng'olumaze ogula ka airtime kange era kati wendi musobola okuba akasimu essaawa yonna. Kajjukira ekintu kino nkikola essaawa yonna oba mwenda gwakiro oba kumi gwakiro essaawa yonna kasitamba nga nsanze ekyuma kino kati sobola n'okuba essimu oba kitegeera sitakudde sikoze ki sibyabudde nti ate kati obudde buzibe baggaddewo sirina we ngenda kugula airtime. No, ekyuma kino essaawa yonna ate services zino zifuna mbagirawo. Eyo yenkola eya PayWay kutwanguyiza kusasula bisale, kutwanguyiza kufuna services mu budde wonna w'oyagalidde ate mu bwangu obw'ekitalo. Ng'enkola yonna weeba ey'enkozesa y'ebintu osobola okufuna obuzibu ng'okozesa ekyuma kino. Naye tuyina essimu yaffe ey'obwerere etali yakusasulira gy'osobola okukubako. Essimu eno eri 0800 1 2 2 2 2. Naye okubidde essimu eyo ng'ofunye obuzibu mu nkozesa y'ekyuma kino baba basobola okukuyamba n'oba ng'ofuna obwangu mu nkozesa mu kyuma kino obuzibu bwonna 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 bw'oba ofunye
kuba kubisi moyo je kugambye muganda wange mutambula mu supermarkets ezamaanyi mutambula mu malls nene mutambula mu ne oshimanyi tine kuma university aga mtu akitadde ekyuma kino mu ma university abana abasoma ku university ekyuma kino sobolo kisangayo bula airtime kyonakyo sobolo kusasulira ko kisasulire ko eyo yenkola okuva mu PayWay systems ezo kwanguiza obulamu gwe muna Uganda gwandabe saawe eno ngolaba enkola ya PayWay systems obadde okimanyi nti ekyuma kino kikuwa n'omukisa okusasula ebisale bya TV nga mwe abali ku DSTV waliwo abali ku Star Times waliwo abali ne ku Go TV mwena omukisa we guli ku kyuma kino kubanga osobola okusasula ebisale ebyo mbagirawo nga bwe twatandise ku airtime ne ku TV ky'ekintu ky'ekimu tugenda kujja tunyige nti TV bw'omala okunyiga TV bino bye bijja ku screen tugambe gwe oli wa DSTV ng'onyiga okuli nti DSTV kusaba okuteekamu account number yo gye twandiyisa account number oba account number yo eri mu DSTV gy'osasulirako nga tutandika nga tunyigamu ennamba eno nti nya mm onyiga nti next bonyiga next ng'era nfuna okubuuzibwa kati wano nganze nze siri musajja mugagga nnyo nga nyiga ewaddako nti no I don't bwe ntuuka wano nga nyiga next bwe nyiga next ebbanga lye nina okusasulira DSTV lijja kujja kati nze nja kulondako omwezi gumu nga bw'olaba bwe nyiga omwezi guno ogumu nga nyiga next bwe ntuuka wano nina okuddamu akawunti yange gye nsasulirako mu DSTV okugikakasa ekyuma kino kirina okukakasa ennamba yange oba akawunti namba gye nina okusasulirako mu DSTV era kyenzi gy'okukola nziremu nyiga ennamba eno 8 nyiga nti next nga bw'olaba nkola bwe nyiga next ennamba y'essimu eno gye nina okuteekamu wano yaaka message kundaga nti nsasudde okunkakasa nti nsasudde ku kyuma kino era nga nteekamu ennamba yange y'essimu nga nyiga nti next era nga bw'olaba nkoze kati bwe ntuuka wano mba ntuuse okuteekamu ssente ez'okusasula nga bw'olaba bwe ŋŋenda okukola awo nga mmaze okuteekamu ssente zange nga nyiga nti next olunyiga next ng'embuuza ng'ereeta ekigambo okusasula oba pay era nga nyiga ekigambo ekyo gwali eyandaba olwo mba mmaze okusasula awo kye mba nninda kiri kimu kufuna ka receipt akandaga nti mmaze okukola ki okusasula era ka receipt kano kalaba ke kaba kandaga nti mmaze okusasula DSTV yange mu buli ngeri yonna wano ŋŋenda okuva ku kyuma kino nga DSTV mmaze ogisasula era ne ka message ku ssimu ke nagambye eri gye nataddemu nga mmaze okukafuna nti mmaze okukola ki okusasula DSTV kati tutuuse ku nsasula ya internet njagala nkutwale era tulabe nga bwe tuzze tusoma airtime tusomye DSTV mu nsasula yaabyo kati tuyige n'okusasula internet kakati ku internet kuno era tugenda ku kyuma ne tunyiga nti internet kati bwe tunyiga pesa lya internet era ereeta internet ez'enjawulo abamu bali ku orange abalala bali ku data net abalala bali ku ink warid kakati ngaffe nze nganze nja genda ku orange internet ya orange nga nyiga nti orange otuuka wano ng'oteekamu ennamba yeri ku modem ennamba kati yange nja giteekamu kati olumala okuteekamu ennamba eno ng'era onyiga next ng'obwedda bwe tujja tukola kati enjawulo eri wano osangako package ez'enjawulo nga bw'olengera ku screen yange wano ng'olondako package gy'oyagala kati katugeze nze nonze bronze bwe mmala okunyiga bronze nga nyiga next olutuuka wano nina okuteekamu ennamba yange y'essimu kwe nnaafunira ka message okulaga nti nsasudde ng'obwedda bwe tujja tukola kati nga nyiga 0754979325 ng'era nyiga next era nga bw'olaba nkola kati bwe tutuuka wano nanyize bronze saagala weerabire kaakati bronze eyo bwe nyiga next ekyuma kino kijja kundaga ssente ezisasulwa ku bronze kati wano ewange kuliko 2,000 nga bw'olaba 2,000 era ze mba ŋŋenda okusasula nziteeke mu kyuma kino nga ntandika okusasula kati bw'oba okoze ensobi ku kyuma kino olina omukisa okuddayo osobola okunyiga epeesa eririko back likuwa omukisa okuddayo n'otereeza ensobi eyo gy'oba okoze naye kati wano bwe tuba nga tumaze okusasula ssente omaze okunyiga epeesa eririko next ng'ereeta ekigambo okusasula oba pay era nga nyiga ekigambo ekyo gwali eyandaba olwo mba mmaze okusasula awo kye mba nninda kiri kimu kufuna ka receipt akandaga nti mmaze okukola ki okusasula oluvannyuma lw'okusomesa enkozesa y'ekyuma kino mu ebyo byonna byonna bye nzize nkulaze okusasulirako internet okugulako airtime okusasulirako DSTV okyayinza okuba ng'osigaddemu ate okutyera ng'otya okukozesa ekyuma kino tetukulese tulina ba agenti baffe abalina obuuma obutono obw'omu ngalo obuuma buno bukola omulimu gwe gumu nga bw'olaba ekyuma kino bwe tuzze tukusomesa akati gw'oyinza okuba toyagala kukozesa byuma bino gendayo omugambe bampita Esther nkolera ku Simba Cafe
Forest Mall Rugogo, ground floor. Tuina obuma, tuina kuma kafe ka PayWay. Kali portable. Oyogera bogeze namba yo. Natuteekamu. Noyogera omuwendo gw'essente gw'oba oyagala, maybe airtime, or DSTV, ongo oyagala kusasula internet, ku mikutu gyonna wa Red, Orange, Mango, yonna. Then awo ffe ne tukonnectinga. Obuuma buno obutono buli mu bifo eby'enjawulo. Kasitoola bakapanda akaliko PayWay, manya waliwo akomakafo akatono akaliko agent ajja okuyamba okusasulirako ebintu by'ebimu nga bye tuzze tusasulira kuno ku kyuma kino. Bampita Mr. Brian Buzu, nze operations manager wa Datanet. Ffe aba Datanet tuli wano okusaasaanya internet mu nsi yonna. Uganda, tuyitana mu Uganda ne tudda mu nsi endala ezaabweru. Office zaffe ziri wano ku Crested Towers, Short Tower, Ground Floor. Ng'ebimu bye tukola mu kusaasaanya internet ono, tuyina satellite ze mutera okulaba, tuyina kye bayita fiber, tuyina ekirala kye bayita wireless. Ffe ng'aba Datanet twajja ne tukwatagana n'aba PayWay in a way of kanjiyite business network plan, kanjiyite bwentyo. Aba PayWay bayina services ze barwaninga. Ffe ng'aba Datanet, ffe aba supplying internet, ffe ba providers baabwe ku interconnecting engeri gye bagenda okukola ki okusupplyinga to the end user. Naffe tukozesa products oba services ezimu eza PayWay. Kati nga waliwo system gye tukozesa okusindikira bastaafu baffe airtime. Ebiseera biri abantu batera nnyo okufuluma n'ogenda n'ogula airtime, naye kati system eno empya eriwo, omuntu tolina kusituka kuva ku mmeeza y'okukola ki kufuna airtime. PayWay balina system eriwe best gy'osobola okukozesa n'oloadinga airtime. Okusasulira TV zammwe, zi DSTV zonna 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 system yonna weeri. Datanet ne PayWay tubaletedde system eno enyangu gye musobola okukozesa ejo byangu ya uploadinga ku services ezimu ze mukozesa mu daily life. Tugenda kubeera ne promotion zaffe mwe tugenda okugabira ebirabo ku supermarket enene nga bw'olaba, oba mu malls enene nga Forest Mall, Shoprite, Garden City ne Tuskys, mu bifo ebyo eby'enjawulo w'olaba ekipande kino ekiriko PayWay oba w'oba olabye ekyuma kino kyonna. Tugenda kubeera ne promotions ezo nga tuwa abantu ebiraba bagenda okuba ne receipts ennyingi. Kyenva nkugamba nti ka receipt toddamu kasuula, kakwate bw'okajja mu kyuma kino katereke, oba bw'okajja kuuma kali akatono aka agent waffe kabakuwadde katereke. Kakati tujja kuyita abantu abo abanajja ne receipts ennyingi be bagenda okufuna ebirabo mu promotion yaffe ebyo mu bifo ebyo byemmenye omuwanguzi. Tugenda kuba ate tumulaga mu programu yaffe eneddako, ng'owaba receipts obwo obungi tandika okukozesa ekyuma kino. Naawe abadde takikozesa ng'okiyitako buyizi, no, tokiyitako, kigenda kukuyamba. Bw'onookikozesa naawe ojja kuwuliranga muli onyumirwa enkozesa yaakyo. Receipt gitereke, towerabira, gikuume, gireete, ojja kuwangula. Ebyokuwangula 300 ejja airtime kyekisooka, omwezi mulamba ogwa DSTV gwabwerere ngw'aba kusasulidde, era omwezi omulala mulamba ogwa internet gwabwerere era nga bakusasulidde. Ebyo byebimu ku birabo bye tugenda okutandika okubanga tuwangula. Kati muganda wange, tosuula ka receipt ako, kozesa ekyuma ekyo, tereka ka receipt. Tujja kuba tukubuulira engeri gy'ono gy'owangulamu, era tujja kuba tukubuulira promotions zaffe ezinengeri gye zigenda okutambula, ate olabe ng'owangula ng'okozesa enkola ya ffene ya PayWay systems ekwanguyiza ensasula y'ebisale ebyo byonna mu bulamu bwo. Manyi nti waliwo ayize okuva lwe natandisa okusomesa enkozesa y'ekyuma kino oba enkola eya PayWay systems, era ogenda tandika okukozesa ekyuma kino. Obadde mulabi mulungi nnyo, ŋŋenda kubeera nga buli lwamukaaga nga nkusomesa paka lw'onooyiga okukozesa ekyuma kino oba enkola ya PayWay systems, olabe ng'obulamu bugonda, ng'osasula, tosimbye layini, tofunye buzibu bwonna saawa yonna. Nkwagala nnyo, weebale kubeera mulabi mulungi okuva gye natandikidde. Mukama abeere nammwe, ali tusinkana olw'omukaaga olujja, era nga masomesa ku nkola emu eya PayWay systems egenda okwanguyiza ebyensasula mu bulamu bwo. Mweraba. Twaniriza buli muntu ku lw'omukaaga olujja okujja wali ku nnaku maati nga oyagala okuyiga enkozesa y'ebyuma byaffe bino. Ate era lwe tujja kuba nga tuzannya ne ddulo y'abaana aba abawanguzi. Buli anaaba ayiga enkozesa y'ekyuma kyaffe kino ajja kuba afuna airtime ow'olukumi ku ssimu ye wabwerere.